Bannakibiina ki NRM bangi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakyali mu kusoomozebwa olw'engeri akamyufu k'ekibiina kyabwe gye kakwatibwamu ekyaleka nga bakiise ensingo nga n'okutuusa kati bakyevuma abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda ka NRM be balumiriza okwekubana n'abamu ku bebavuganya nabo okutabulatabula okulonda. Omu ku bakosebwa mu mivuyo gino ye Haji Idi Lubyayi Kisiki eyaliko omubaka wa Bukomansimbi North ng'ono ne gye buli eno akyevuma ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dokita Tanga Odoi gw'alumiriza okumuyita ku litalaba n'amuggyako kaadi y'ekibiina n'agiwa eyali omubaka w'ekitundu ekyo Ruth Katushabe gwe yali amaze okumega. Twamala ennaku 5 nga banoonya amagezi bamuwanguza batya, kubanga nali mpangudde akalwa kali clean, babalamisana ebyalo bye bimu. Oluvannyuma ne bajja ne ruling, ne bajja n'ensala. Okunula mu nsala nga bataddemu ebyalo, ebyalonda Katushabe yekka, tebyalonda Nakiwala Kiyingi, tebyalonda Nakawungu, tebyalonda Lubyayi, ne bironda Katushabe Ruth yekka, nga banoonya okugattagatta obululu bwe namusinza 2000 n'omusobyo. Lubyayi Kisiki awera nti okufa n'obutanyagwa wakulemera kanunule kadi emuddire wadde ng'okulonda kwakomekerezebwa, ng'agamba nti yagiwangula mazima na bwenkanya. Neetaaga obwenkanya kubanga ekibiina ekiri mu buyinza kyekirimu omukulembeze w'eggwanga. Neetaaga obwenkanya era sandikubye enduulu, era RDC bino ebiwandiiko byonna birinako wa Bukomansimbi, tewali anziramu kwegaana. Ono asabye ssentebe w'ekibiina kyabwe Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni okukoma ku bantu abeerimbika mu linnya lye ne batuuka n'okutiisatiisa abantu ate nga tebakwatwako. Ekiri mu Bukomansimbi olwaleero abantu balina emiranga ku mitima. Katushabe Ruth bw'agenda e Bukomansimbi n'ayogera nti mwana wa pulezidenti, ebitongole ebikuumaddembe byonna n'ebitongole gyandiwabiddwa byonna bitya okumukwatako. Mu kalulu akasuubirwa mu Bukomansimbi North, singa kkooti ejjulirwamu ekkaanya n'ebyasalibwawo kkooti enkulu e Masaka n'eggyayo omubaka w'ekitundu kino Christine Ndiwalana Nandagire mu paalamenti, Lubyayi Kisiki yalabudde NRM nti singa teyeetereza ekibiina ki National Unity Platform kyakuyisa mujenje kalu. Era bw'ebanga baagala okukola bulanda, ekyo nkyogera open blank, ng'oyagala okukola bulanda ekyo sijja kukirumamu, ne bwe naabeera mu maaso ga pulezidenti nja kimugamba. Katushabe Ruth n'Ekibbi Matovu okubatwala nti bavuganya Ndiwalana, abalangiridde Ndiwalana nga bukyali babasinga. Ndiwalana ng'avuganya ne Katushabe Ruth nga baliyo babiri, Ndiwalana aba alinze kulangirira. Emisango egisoba mu 100 gye gyalopebwa mu kakiiko k'ebyokulonda mu NRM oluvannyuma lw'okulonda okwali okw'okusimba mu mugongo, era bangi baatuuka ne mu kkooti nga beemulugunya ku ngeri ensonga zaabwe gye zaakwatibwamu gye bagamba nti teyali mu mazima na bwenkanya. Ku BBS.